nga bwe mbagambye nti natuuka nakasero mu katale ndabye ddala Isima w'akolera. Akola ki ekyo ekitamusobozesa kujja mu busobozi kulabirira abaana be na mukyala we? Bino bye byali nakasero, weetegereze. Sebowa Godfrey. Sebowa, kiki omanyi ku buyambi Isima bwawa mukyala we Masituula? Era nga Isima w'agamba, ekintu ky'agamba kituufu, omukazi tasiima olw'ensonga. Nze buli wiiki ndaba Isima agula enkota y'ettooke, agigula ku mwannyinaze gift. Agula ebijanjaalo, n'agula ennyama, n'agula sabbuuni, n'agula sukaali, n'agula ebinyeebwa. N'abikuŋŋaanyizaawo ku mudaala we tukolera. Olumala obikuŋŋaanya n'ansaba piki nze kennyini eyange. N'angamba mpa ku piki ntwale emmere y'abaana. Kati bwe mbalaba neebuuza emmere gy'atwala, piki gye muwe emmere agitwalanga wa? Lwaki omukazi agamba nti tamuwa buyambi? Isima alina abakazi babiri, gw'omanyi ki oba ebyabeera bitwala wa mukyala we nnamba bbiri? Ebintu obungi bwe biriko tayinza kubanga bitwala wa nnamba bbiri. N'ekyokubiri aŋŋamba agenda namasuba. Mukyala wo owookubiri basula sayidi zeeno oba bwayise. Kati aŋŋamba mpa ku piki ŋŋende namasuba, ekitegeeza nti aba bitwala wa Masituula. Omukazi tasiima busiimi. Bw'aba ayina ekirala ky'ayagala ku Isima ky'aba ababuulira, naye Isima amuwa obuyambi. Akankwasa gifuti. Kiki omanyi ku nsonga za Isima ne Masituula? Kyemanyi ku nsonga za Isima, nze ntunda matooke. Naye omwami oyo ogatundirawa? Matundira muno mu katale akena kasero. Omwami yangulako amatooke. Mabegako amatooke gabeeredde mu layisi nga ntwalako amatooke abiri nga mu wiiki. Najja nagampayo akatooke k'ogumu akanaano oba k'ogumu ekitundu. Atwala emirundi ebiri mu wiiki n'atwala. Kati bwe gaalinnye ne mugamba mu Krisimu emmere yaalinnye. Naye ajja kwetangayo emitwalo ebiri n'ekitundu. Mu kifo ky'okukwata giri esatu ekitundu gy'obadde ogulangamu amatooke. Ezimu ziba zigula akawunga n'omuceere. Kubanga nze manye enfuna ye. Ne mugamba neegulangayo eri ebiri kitundu. Oba ebiri bbiri kuba waffe waka bwe tukola tosobola kulya nkota y'ettooke ya mitwalo ena ng'olina famire nga tofuna mpola. Oba olina okubala ne nkimubalire ne mugamba wagula ettooke ly'ebiri kitundu. Oba olina abaana n'ababa nga bana oba bataano baliryako emirundi esatu mu wiiki, okiwulira? Emirundi ng'esatu ennaku endala ozigulemu omuceere. Oba oguze ettooke ly'ebiri kitundu zino zobadde ogulanga buliika amatooke oba ofisaako emitwalo nga gumu n'ekitundu ogulamu kiro nga ttaano ez'omuceere n'ogula omuceere n'ogula kawunga. Era kuva emmere we yalinnya muwa ttooke erimu mu wiiki ly'ebiri kitundu. Naye ng'emabega mbadde muwanga mirundi ebiri ne muwa eri agumu kanaana nalitwala nga ku lwakusatu oba lwakubiri ne ku lwomwaka naganyongerayo eri ogumu akanaana. Era nga nawagula kawunga we wali ng'amanyi wa mukyala namugerwa wali. Kyemmanyi ku ntangulako emmere nze muguza amatooke era bw'aba atwala mu baana ng'amba emmere y'abaana bo. Bw'atyo bw'aŋŋamba. Omaliriza obagamba otya? Nze maliriza ŋŋamba nti amuwa kusinziira ku nfuna ya Isima nga bwe ngimanyi. Nze maze mu katale emyaka 16 era yajja n'ansangamu. Taata we yamuleeta okukola mu katale n'ansangamu nze kusinziira ebbanga lye yamulabidde n'enfuna ye amuwa. Dora, kiki omanyi ku nsonga za Isima ne mukyala we Masituula? Ensonga za Isima sizimanyi kiwanvu. Naye nga okuva lwe nzize mu katale kale mpulira ensonga ezo nga zigenda mu katale kaawa. So wano mu Nakasero. Naye nze Isima kye mmanyi ekintu kyangulako. Mu wiiki atwala paketi y'engano, angulako sukaali, angulako obuwunga, n'atwala omunnyo, olumu n'agampa sabbuuni. N'abitwala. Isima alina amaka abiri. Gwakubuulira wa gy'abitwala? Tambuulira gy'atwala bintu naye era prosesi eyo bw'ogiraba engeri gy'aba agulamu ebintu ebyo kuba nkimanyi nti oli omukyala ali omu. Ate emabegaka awo nnawulira nti oli omukyala ali omu, omwana yamutwala mu kyalo, omukyala abaddeyo ki yekka ewaka. Kiba kitegeeza ebintu ebyo engeri gy'abikuŋŋaanya mu biba bingi tabijja wange ki nzekka. Ebintu ebyo yabigula ng'abikuŋŋaanyiza nga bingi, kiba kitegeeza abitwala mu bantu awali abantu abangi abawerako. Kuba oli omukyala bw'aba omu ewaka, kiba kitegeeza ebintu ebyo tabitwala wa mukyala ki oli omu. Zo bitwalanga bya mwezi? Nedda maama, buli wiiki Isima angulako ebintu. Kati bwe biba eby'omwezi, kiba kitegeeza buli mwezi aba alina okungulako ebintu ebyo omulundi gumu. Omaliriza ogamba otya? Kale nze maliriza ŋŋamba nti ffenna abakyala nga bwe tuli
buli omu waali ne bw'olaba wano mu katale tebali bulungi gye bali. Naye ensonga tulina engeri ekisobola ezikwatamu, tetugenze mu kkooti ensonga ne tuzimalanga abantu. Ate n'abakyala okuva olwaleero bayige nti balina okukola. Oba okiwulira? Kye ŋŋamba omukyala abeereko ne kyakola. Omwami ono akatono kaamuwadde kw'abayongereza. Omwami yanze nze Jamiru Ssemambo. Ensonga z'abayisimu ozimanyiko, ki tusaba bayamba tuti? Ebbanga myaka ng'ebiri emabega baafunamu obutakkaanya, kale nze okumanya Isma twasooka kubanga nze nali mukama waabwe ne tuwangaala nga tukola, n'asobola okuba atandika okwekozesa ne mbeera nga mutwala nga mutabani wange. Naye nga Isma mutabani w'omwami Kaddugala yane yali akola mu kitundu kyekimu nga mwami musuubuzi wa mukatale Nakasero. Naye ennaku zino n'akyusaako mirimu n'abeera nga mukatale yavaamu. Omwami we baafunamu obutakkaanya n'omukyala oyo. Omukyala omwami yali ayagala abaana babamuwe. Oli agamba abaana tebanneetuuka. Kati tubeera mu kusika omuguwa okufaanana bwe kutyo. Mwannyina wa Isma oba gwe twandigambye mulamu wa Masituula ayogerwako mu nsonga zino. Jjukira omukyala ono balinnya mu kimu ne Masituula. Ensonga zino azoogerako bw'ati. Kaakati kankubuuze singa okeera enkya n'oba ne mwannyoko n'azaala abaana, omukazi gw'akwanya obukwanyi tosobola kumumusibako. Naye ate omukazi gw'azaddemu olina okukola ki? Gwawooye n'okuwoowa. Kati ssaawa eno wembanga mubasibako, bo bagambe mutusiba ku mukazi atali mu ki waffe era n'abaana siba ki kyokka. Naye Isma wakkiriza nti abaana babi amalirize omukazi ennyumba nze kyenjagala. Oba bagikwataganya n'ani? Fe atuwe ebbanga mwene gwera. Ebya fiizi ffe ngaffe abakazi tuli bakazi bakozi. Kyenneekakasa singa amaliriza ennyumba Isma taliddamu tulaba mu maaso ge. Wabula bwe kiri mulumiriza nti ekikulu abaana bagenda mu maaso nakkula. Ate omwana bw'akkula kwata miseeki ne weewuunya. Kuba atukagula ploti eyo ne taata ffe tetumanyi. Ajja ŋŋamba mwannyinaze mukyalawo mmutandise ntya. Tugende mu kyalo. Konza okola otya ebintu nga tokoze eki? Togambye mukazi. Omukazi gw'ozaddemu abaana basatu wuyali lubuto lwakuna. Era omukulu oyo nga nze bwe nali ng'akolagana ne munnange kuva dda ng'amugandaalo ng'omanyi ssaawa yagenda mu ki mu kibanja kyo olabirira abaana bo. Omusajja wano tumukwasirizza. Nze nno nali situukanga nayo. Mukazi wattu ng'akkiriza. Ng'atikka ki? Bintu. Ng'asooka amugamba, ninawo sene zange ze nina ze ng'anze. Kuba ennyumba gye yali atugambye nga teriimu luggi. Oyo n'akwata emitwalo kkumi n'agiwa mwannyinaze. Genda oteekemu oluggi. Okuvuga emmotoka omutwala mu kyalo, enju gye baamutuusizaamu nga si yeeyo. Kyenva ŋŋamba taata, omwana wa muno n'omuteeka wano nga nange sisobola kusulawo. Naye nze nanyiikira nga ggumi oyo n'amalayo mwaka mulamba n'azaala. Nze ne mpatikana ng'eno. Wabula mwannyinaze okuŋŋamba ekigambo yaŋŋamba kimu muli biki ne Naalongo. Bw'amanya gye tulina omukolo nga nja kubaayo ng'olaba jja nabyo. N'omukuze waka waliyo ki? Gw'onaakulaba buli baddagala nga balifuwa nga likwata? Ye abaana ogenda bakuliza ku musingi ki? Gw'omu abaana mbagala wamu. Gw'omu tobalabiridde. Baana bano ne mu kyalo basome ku ssomero ssente toziwaddeeyo. Kuba omu n'ebibuuzo teyabimazeeyo y'omuwala omukulu nakatu teyabimazeeyo. Kati yasalewo ekimu ku bibiri nga takugambye nti omukazi yanvuma, omukazi yankola kino, agambye nti abaana bangi ngenda bakolera kino. Kati abakolera ekimuvunaanyizibwako ye nga ye. Kubanze waabajjirayo sibe era nabo sirisenga waabwe waabajjirayo. Omukazi yamanyi bw'atetenkanyiza abaana be n'abange ndi nabo. Kati ye yamanyi bw'alina okutetenkanya ekintu kye. Ne bw'anaawalira kubanga ekyennyumba twakimuggyako ne mugamba olabika bw'ojja essente zo mu nsawo n'oziwa omukazi oyo. Bakugamba alina byakkola. Ziyise ku mobayiro mane zisukire ku nze era zinaaba zivudde mu nsawo yo ddala essente ezo. Nze nzitwale ye waka yagamba. Wabula kugamba gwe tomanyi kyendiko z'obusobozi si bulina. Nkya nti obuvunaanyizibwa bukubanje. Kaakati gwe nkyo ojja kulabagana naye. Nze njagala kimu amalirize ennyumba.